Access alondeddwa obululu 18 ku bantu 20. Invalid kabadde akalulu kamu ne Ashiba Kato nafuna akalulu kamu. Wisdom Kaita afunyeyo kalulu. Naye ngaali akola bulungi ku online. 28. Yalina 28%. Mukonsoli yaffe nga bwe yegamba nti nno asinze obululu obungi yabeera president wa Uganda Bloggers Association. Era nga runners up yabeera vice president. Katona kale tugenda kuwa vice. Ate isima yamusinga online. Aye yamusinga online. Akaluka yafunye kamu mu assembly kasi tugenda kukalira. Njagala kulangirira era nga wenangira njagala nkwase ne certificate y'incorporation y'ekibiina ne amateeka gatutwala langirira. Era mbadde njagala kulangirira omuntu era nga bw'ogatta obululu bwafunye mu assembly n'obululu bwafunye online. Ismail Access awangudde ne 83%. Era mbadde gatwanirize Ismail Access amukwasa Yeno certificate y'ekibiina, certificate of incorporation y'ekibiina, yeegano amateeka agatutwala. Era yena Ismail abeera sebo yogerako eri abantu. Kati nno okulonda okuddako tekujja kuba beekuti. Yogera nnyo. Bebaziza nnyo aba media okujja lunaku lwa ttendo nnyo luno lubadde tense tuyise mu bintu bingi planning okwatagana ne baganda bange bonna abazze sanyukidde nnyo muganda wange Kato agambe ta dispute nga bivudde mu kulonda era akkiriza ekifo ky'obwa vice president. Naye ekyatukozesa ekibiina kino nga twalaba nti teri muntu yenna ne woba n'amaanyi gatya ng'oli wekka osobola abali united. Bantu bonna bali united, ab'ebigaaya, abakeeti, abaki, naye ate mu abali digito temuli united. Kane tusaba tugamba bwe baba omuntu united lwaki twegatta lumu tufune obukulembeze tumanye omuntu kyagenda okublogingako nga kyo ebigenda tuyamba bingi. Tugenda sobola okwerwanako mu ngeri nyingi. Poliisi ereme kukwata nga tewali akumanyi. Tetwagala bakole kafyu endala nga tolina bw'oyita ku kafyu. Twagala blogger ng'osobola okukola ki okutambula ng'abalala kuba oli extended arm yaki y'amawulire. Ne tugamba mu nsonga eno tujja sobola okweyamba mu bintu bingi. Munno mu kabi blogger afiirwa terina agendayo ng'oggyeko ebibanyumira ku likes ne popularity gye mufuna n'ebizibu bingi bye tusanga. Nebaziza nnyo bammemba abampadde obwesigwa buno. Ngenda butuukiriza siri mu bya okubba ssente, siri mu bya kwagala mu nfuga empenkoni. Si kyerike ebyo byonna byampitaayitako dda. The only thing is sijjalemera mu buyinza lwa nsonga nti njagala tulabe nga n'omulala adda ku vice president wange waali ebintu abimanyi bulungi nnyo. Tujja ba tukyusanga obukulembeze obulungi. Tujja kuba tulina committees, tujja kubayo ne emitendera emirala egigenda olondebwa disciplinary committee abakola mu bifo ebirala portfolio protocol. Tugenda kuba nga tupromotinga Uganda regardless. Tetwetaaga kuba nga tuvunnama. Abantu batwetaaga nnyo naye tebayinza twetaaga ng'oli omu. Naye bwe tuba nga tuli bangi UNUL etwetaaga, anti-corruption, Ministry of Works, Ministry of Health, buli muntu atwetaaga so long as we have a good one voice. Abo b'emupya ate bwe bajja kwavula abagenda mu kalulu abo ba Museveni bajja twegayirira kati mukkirize tubeere waki wamu kubazi wetukeera olunaku lumu nti ffenna tukola vidiyo ekwata ku kintu kimu teri atagenda tukkiririzaamu. We shall have an extended budget from Ministry of Health okutambuza COVID-19, malaria, measles, polio, ndwadde nyingi, promoting airport, tourism. Buli muntu atwetaaga. What we needed was this. Mwebale nnyo okuba nga muli mu attendance. Ebintu ebirala tujja byogera ku grand swearing in egenda okubeerayo. Gawe mumanyi nti era bwe bakulonda ate wabeerayo ki
swearing in kati swearing in secretary ajja kuba tubuulira naye nga president omulonde nsanyuse nnyo sibanko wadde prefect nkoze buli kintu mu nsi eno nga ntibandikogonayizinga naye toggwangamu maanyi ku nkaaga bwegituukidde nga nfunye obwaki obwa president tonyooma president bw'omulaba n'envi obwongo bukola. This is biology. Ideology ekyalinamu nnyo nandibadde nkyuzinga kubeera mu nnimiro n'abakadde abalala bajjajja bammwe maybe naye nze neesanga nga ndi mu .com era nga n'abazzukulu baki bangi nnyo. Mbagala nnyo mbagalira ddala mwenna abazza ba media mukulu Kasukulu ejenti wange nkwebaza nnyo mwenna aba media era ngenda twala omukisa guno mpite vice president wange otugenda okakkalabya emirimu ajja neegatteko ate nga muntu musaale nnyo mu kino ekintu nze namulabirangako twabikolanga bino entu ne peni nga tulina competitor omu katute mukulu wange vice president Ashbatato aneegatteko. Webale nnyo okukkiriza ebivudde mu kulonda muganda wange batange sikizikaniza n'ebivudde mu kulonda era akalulu kabadde kamazima nabwenkanya sigenda mu kkooti omukulu ono ye pulezidenti wange era nga nange bwanonze okubeera vice we ngenda kukihonalinga nja kubeera vice omulungi omwesimbu era ow'amazima ne muganda waffe atafunyewo kalulu n'akamu wisdom kaye tujja kufuna ekifo tumuteeka lwa nsonga musajja mulungi nnyo naddala mu mobilization namwenna nsaba tukwataganire wamu ekibiina kyaffe kino tukitwale mu maaso tutagatinze ensimbi nga kaizi bwatera okukyogera mu twagala kubba ssente za ssale nedda tutagatinze kubeera organized tubeere nga tuli organized tubeere nga tumanyikiddwa nga gavumenti etumanyi nti naffe gye tuli okusinga okubeerawo nga buli omu alinga bw'ali nga bw'ofuna obuzibu nga muganda waffe lumbuye bamukutte katanagenda okulwanirira lumbuye ekibiina kino yakizaalawa ne bagamba mu bo tebakiriimu era tebakyagala n'olwekyo naffe tugenda mutunuulira butunuulizi tulinde bina Mukama Katonda bw'anaba amusaasire ne bamuta banamukuba kibooko kati mwokuzeewala tubeere mu kibiina kyaffe eddoboozi lijja kubeerangawo mwena banaye tubaagala abazze bannamawulire mwebale kutubeererawo mukulu Kasuku mwebale kukuliramu banno Bulani Wakko ne sekretale jeno naawe okoze mulimu gw'amaanyi nnyo era tukwebaza era tukuyozaayoza okutuuka ku buwanguzi buno. Oyo yabadde vice president agenda okukwasaganya emirimu nange era njagala nti mpite omukulu ali ku chief of protocol bamuyita Mirundi Junior oyo nga yagenda okukwasaganya ebya protocol byonna mu kibiina ajja aweeyo obugambo bubiri. Tematubulidde ekisajja kya bbanga ki? Mwaka myaka 5. I think let me use English because these people have used Luganda. Today is a very important day for us all, and I congratulate my brother Ismail for this big responsibility he has taken amongst us and Ashbatato. And you know, in our country, it's not easy, or it's not, it's very difficult to appreciate the outcomes of elections. But you people, you have done it. I think it is a stepping stone. I want to appreciate you people, and all of us. We have big dreams, and we know that we are going to achieve. Because being a blogger is very important in our country. We are needed, and we are going to work with so many people, and so that we can better ourselves and we better this job, and we make something big for ourselves and for the country. And people have been telling us we are useless. So I stand here with my brothers and everybody and the Secretary General. So thank you so much for organizing us and for organizing everything. Thank you so much. May God bless you. Agenda okuba chief of protocol naye nga wetunagenda kuswera tujja breaking down bangi naye nga bwetutagenda kwerabira ye Aisha Nabs ali ku Women League. Thank you. Bakazi bali included. Mujebaleko banyabo ne basebo nze Aisha Nabs nange ndi blogger okuva mu Hotspot Media ndondeddwa okukiikirira abakyala mu Uganda Bloggers Association. Era abakyala bali mba encouraging nti kino si ky'abaami bokka wabula naffe abakyala tukisobola. Mba encouraging okujja twegattako
n'okumanya nti tusobolera ddala naffe abasajja bye bakola tusobola okubikola. Gwotwala Sewungu ne Antikavunza. Oyo ye wa Women Reach. Without wasting a lot of time, njagala nga nsaba nti ebirala byonna tugenda kuba nga tukola grand swearing in, tugenda kufuna ekifo ekinene, tugenda okuyitira nga buli muntu aswearinga in mu department ye, ekyo kigenda baawo within a week's time. Naye nga best agenda kyemuba mumanya twalobinze dda, bantu bangi baliredde tulaba ajja miso beddanga muyisima yitamu mbulye pate eya D ne mwaye wesigira ngambe yisima bigenze bitya, Silvia Woli obwedda nkubira yisima bigenze bitya, temubeera disorganized. Kati muba mumanya twazze okulobinga ko tulina okukola kyetugenda osaba bamemba abanaaba naffe bwe tukugamba nti twetaaga registration fee tugyetaaga kuba tulina emirimu mingi egyokukola, tuba tulina okukola ebintu bingi, otambuza empapula, otambuza ki, ofuna office, tewali sente etagenda ba counted okuba ze nkugamba siri ku sente ya kiyaaye mbuno simanyi olaba omuntu oyingire wansi w'emmeeza, sibisobola ebyo. N'olw'ensonga eyo Secretary General ajja kuwaayo closing remarks as president and my vice president. Let's take our seats. Mwebale nnyo, mwebale. Bannaye buli bloga ng'oli member ogenda sooka osigaleko emabega 5 minutes. Genda bamuleka close the meeting. N'atannaba kukola subscription n'ogikola. Na buli bloga ali eyo, bannaye this one is a very big important point. Buli bloga ng'oli eyo, it's high time ojje okola registration obeere association ekutwala. It's high time ojje oyingira mu Uganda Bloggers Association. Certificate twagiraze dda era abakyadawutinga, this is certificate of incorporation gye tuyina, musobola ogisikaninga ne mugizoominga ne mugiraba era weeri fully registered. So buli member, buli blogger ng'oli eyo ng'obadde okyadawutinga, jangu oyingire mu association. High time oyingire munda, we want to streamline the fake news. Thank you so much the media people, Kasuku, Mako, Bukenya Media, Kais, all the guys, BBS, Spark TV, NTV, NBS. Thank you so much. God bless you. President wa Mugambi ne vice. Bali bloggers, usipeleke mtu ongelemo kwa kati.